Norman Tumuhimbise amanyiddwa nnyo okuleeta obwizi ku Paalamenti enfunda eziwerako ko n'okudumira abavubuka bano okubanja gavumenti eteekewo emirimu. Kigambibwa nti Norman yali agenda ewaka mu bitundu by'e Kasubi ku lwokusatu lwa ssabbiiti eno abantu abatannaba kutegeerekeka ne bamubuzaawo nga n'okutuusa kati tamanyiddwako mayitire. Omukwanaganya w'emirimu kibiina ekitaba abavubuka Ojubiri Augustine ategeezezza nti abavubuka balina eddembe okulaga obutali bumativu bwabwe mu ngeri zonna. Our mission is to stop youth manipulation. That is our biggest objective. Ye Nasiruddin Basalirwa ng'ono yakulira abavubuka mu Kampala asabye gavumenti okukomya okusomoza abavubuka n'okubasindiikiriza mu bikolwa ebikyamu. Ffe ba youth tetugenda kukkiriza mbeera eno ebeerewo. Ndabula. Tubawadde ennaku okutuuka wiiki ejja ku Mande, bwe kigaana tulina capacity mobilizing. Buli youth wali tulina coordination naffe ttiimu ejja kusitukiramu twerwaneko. Omwogezi wa poliisi mu bitundu bya Kampala n'emirirwano Patrick Onyango agamba nti weewaawo poliisi erina omusango mu bitabo byayo ogw'omuntu eyabula era nga ekola okunoonyereza. Mukwano gwe gwe bayita Robert yagenda ku station yaffe eri Kawala nayingizayo omusango ogwa disappearance oba okubula kw'omuntu anti yabuze. Naffe ne tutandika okunoonyereza, we njogerera kati twasindise messages mu police units oba mu bitongole byaffe byona anti singa waliwo amulabyeko oba awuliddeko mu kitundu kye. Oluvannyuma lw'okuleeta obubizzi ku Paalamenti ku lwokusatu lwa ssabbiiti eno, Norman Muhimbise ne banne beewaana nga bwe bafunye obuwanguzi mu kino nga bayita ku mikutu egy'enjawulo okuli Facebook, WhatsApp, Twitter n'emirala.